Tuggussa Enssonga. Salongo Samona ali kuchibana. Ludo muuliza. Ani atala Samona. Ludo muuliza Salongo. Ani atala. Salongo tukunonya kaka. Wale ndo aliyonga kusomero lilieri. Ennaku ya muntu kati yalokoka. Wala Jasi natumi. Na mtu ali wa Museveni. Kati we twatuuka ali Jasi bamubuza nti wasoma. Awuza tata wange bamkuba magazine 3 Muntu omu. Magazine 3. Tawali magazine z'abakwata tata wali natumi. Yamubuza bali bamuyitani nga natumi atamwatamu. Kwagamba ekisala kye nakafuna mu bulamu ne Yejjusa Lwaki Katonda wantonda. N'oteeka mu nsi. Olunaku lwe bakuba omwami wange amasasi. Olunaku olwo basiba ne banyaba abanda bakukamera. Terulinva ku mutima. Mpaka lwendisinkana Katonda mbuze wali onnangaki. Mbalamusiza basebo ne banyabo amanya Namutebi Sofia akwira abasabe kinasi mu ggwanga. Tusokulabula abantu mwenna abalwadde bange mwenna abali wabweru w'eggwanga abali Sweden abali Germany abali London n'abali Uganda abalwadde bange mwenna tinnafunye ekizibu ky'abafeera abali ku Facebook nga bakozesa erinnya lyange okujjanjabirako abantu nga balimbirako nti bagabirako obugagga bagabirako emikisa enzaalo wamu n'ebizibu ebirala byonna n'okubakwatako ebitambo era nga balagira abantu okubaweereza ssente ku masimu gaabwe basobole okubajjanjaba. Bassebo ne bannyabo Maama Fina tajjanjabira ku Facebook. Maama Fina ajjanjabira mu kifo kimu kyokka Bulenga wali eddwaliro lye Mityana Road Mailo 7 okuva e Kampala. Maama Fina bw'oyagala okwogera naye oyogera ku ssimu zokka eziri wammanga ku screen. Oyo gw'odiringa naye ng'akusaba ssente omusindikira koleko oyo aba mufere taba Maama Fina. Tuggussa Enssonga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuli ku SB4 Media, Tuggussa Enssonga, tuli ku Extra Digest Mugoba Nsonga, kwe tuli mukurunninga concurrently ku mikutu jombi at the same time. Iranga program ya lero, the first of its kind, tuli wamu nze ne SB4 nga tuweereza ku mikutu jombi. So ndaba ku mikutu gwa SB4 subscribing nziyo commenting ate bolaba SB4 ku Extra Digest Mugoba Nsonga subscribe o commenting. Program y'olunaku olwaleero tukyaliddeko Maama Fina wano mugamu ku makaage. Ntera ogamba abantu nti oyinza omunoonyeza ematugga, oyinza omunoonyeza emunyonyo, oyinza omunoonyeza ebulenga, Kisaasi, Mityana, Kapeeka, Makindye. Awo mubutuufu senga nali musajja bibana abasajja bagamba abajjudde abeesobola bwakwata kuno oluguudo tadda jabuzibidde gye yebaka eddagala okudda ate n'akujjukira bayinza abasajja bedda bwe baalinga ffe twalina jjajjaffe omugenzi Maliko Mukasa yalina abakyala ndoozi 24 n'amaka 24 kati nga bw'agenda bw'ati naga ngenze mu Lukoola ngenze Galiraaya olwo akulungula yejo emyezi okulowooza okudda olwo ng'abakyala beno n'abaana bali ku kyabala mwana ate abakyala bedda baali basiru bakuma taata w'abaana abakyala bedda baalinanga oba Katonda yabajja buzimugu n'abateeka ku ttaka simanyi yababumba mu bbumba nga lyabo era nga taseetuka nga watudde weewe tukuma taata w'abaana era yes misa neesabwa nga bakuuma jjajja lwalidda olwo ani yalyanga empanga ku kya Krismasi ne Pasika yagiriranga wa ekisookera ddala abasajja bedda tulina endowooza egamba nti abasajja bedda tebaayawulanga oba tebaasosolanga naye Ibra abasajja bedda baalinanga obusosoze botasobola kutegeera nga wansi yonna ng'alina etteeka ly'adumira n'otya enjunga nnene mu nju ennene mulimu abakyala nga 5 tebayomba tebalwana naye ng'ate anaamusuza talina kufumba bali be bafumba anaamusuza tabugumya mazzi kati kwolabira nokati ono maama ogundi yakola kino maama namale ndooza si agenda omusuza ng'ali mufumbira afumba naye bali bonna nga tebannamanya ani agenda omukwatamu
omachi yakolanga anamusuza ngo ndako olukulu Christmas yalinga nkulu nnyo nnyo 25 eyo olabira kaledio nga akabasi abanna famawire gagano gakusomera mu sigundi kyagera mu sigundi ngayingira eyo manya kulungula Yesu ate era oyo gye yasulanga Christmas nga yatera okugabakadde yatera okugabagomeseza teyaletanga n'ogamba nti aleeta agambe nti akukute yaletanga n'agamba mukyala Nabaggala mukuuma gabira banno munansonyiwa okusirikira emboozi gy'abanyumba si ya myaka gyange kati era naawe wootubulira gw'okikola otya kati mu mbeera gy'olimu sibiwulirangako emirembe gyakyukira ddala ffe tumanyi tubeera n'omukyalo omu yaliwo okuva ku Monday paka Sunday January paka December ate ofunda Ibra n'abedda olwo abakati kwegamba olabanga oluzinyuuso olabanga abasajja mwabatakyayina bwongo muguka muwunga balinga nkoko nsesere yes omusajja wakakati okujjukira nti addayo ewaka nga ziweze mukaaga gwa kiro n'abamu bakeesezaayo n'omunaana ate bw'akomawo essaawa 9 otya oyinza n'okukwata abaana ne mwesibira mu kisenge yabadde ki kubanga omanya ensi yamugunze n'ennusu ataano tagalina mu nsawo olwo akomyewo nga bwe yagenze anoonya kyakubba olwonza akumawo ku ssaawa 11 ez'olweggulo nina kikyamu okukwasa omusajja wa kakati n'omuteeka mu mbeera eyitibwa omusajja nga mu nsawo tezizitowa ne bwe ziba zizitowa ensawo erina kubanga omusana ogujyokyezza nga muyitirivu nnyo gwayita bwebitoka ne bikala naye omusajja wa kakati oluzika ng'alinamu nze SB4 ntera okwogera naye wano nombuza SB4 oliwa ng'otegedde nti mwavu ogenda okulanga enkoko zikookolima olwo ali waka obubonero bwewaka tebubula ewaka nzirayo obudde bukyalinze Eva towulira ng'ombe towulira pikipiki towulira ki towulira birole biyitawo olwo omanya ali waka naye nga yaziteebye olukuba essimu omuwulirawa mukono seta kakudi ndeno mbalala embalasi wazuulayo magenze kukola embalala yewali gwanaateekateeka embalala eyo ntyayo nabiraba ku Bugembe wano nalaba abaana ku kivulu kya Bugembe nalaba abaana oba yapangisa SB4 n'agenda n'aleeta abaana e Rwanda n'embalala naye nali ne mukyala wange ize pinga ayina abaana naye nga kwokomya amaaso n'owunga mebali bagamba nti abamalayo bambi ani najja nali n'owange ne muga ani tusanyuse nnyo okulanga azaali ng'omutegesi n'enfalula obudaabuda olwo omulungiza okutuula nali ne Charles ne Asia ne mukyala ate Charles ne Asia wabayitanga kyakulwanyisa SB4 Charles ne Asia abalekayo nga kifaananyi tekayo nga kateni naye ng'alina byayisaawo nali n'owange bwe nti ku kido y'embeera y'abasajja b'ennaku zino nti ofunda n'abedda yabeeranga n'abakyala be nti alina abakyala be 4 mwenna ne mukakasa nti taata w'abaana atulina 4 ng'era webali era ne lweyagulanga omwe ng'agenda batambuzako nga mwenna abatambuza ne mugenda mu bbaala ne munywa ne muddawa ewaka oba n'agula amalwa ne muganywera ewaka y'embeera gye twamanyirako taata w'abaana mwavu ffe twakula bajjajjaffe balima emmwanyi naye nga bwakungula ng'akwasa jjajja n'agenda n'atunda nga balima ebitooke amatooke ne bajja ne batema ne batwala kati ng'abakyala bamativu nti mukyala mukuuma alina engoye 3 nze nina engoye 3 nono alina engoye 3 wadde obwayitirangamu bwalingawo naye obeera mugumu okusinga abaakakati olwaleero n'olaba ng'alina emitwalo 5 n'omutano mugayi taata naaki kweganga netunula ekyuse bena basajja b'ennaku zino bala b'ennaku zino abeera ne ssente omukyala n'amuyitanga nekyamugala ekikwala neza oŋŋamba ki nalaba nze nasiriwala nze bwenzifuna nga nzimutwalira nga mpaako nzino z'amafuta nsanyusa balaba amiina okimanyi tobadde tonabuuza kubanga nsanyusa balaba amiina maama wange omanyi ffe TV twazibeeramu emyaka n'emyaka atuukera ku makya n'otuula wano mu kamera bannange basebe ne bannyabo olwo olutambi lukadde abandaba bannange nsanyuse nnyo mwebale gye mutuusaako engalo byaggwawo naye nsanyukira omanyi TV nnyingi z'osinga obukulu
mu business yeneyo mu business yene yetutumu sina TV nyingi kubanga bwembala TV zonna in fact zonna kubanga nze TV ze natandika nazo UBC je bayita UTV oje yakola nga yaisamu kebo bwa WBS WBS nesikate zikusanze zonna zinsanze bagenda commentinga naye mamya ine emyaka emeka nkyali muto bano yatunulemu abaze akubye wakati balamu tubalemu nagenda najja mu nsiike fo okutandika kugamba nti Maama Fina okumanyika ogamba nti Maama Fina yani in fact natunibwa Maama Fina nga sinazaala Fina olwokubanga maama wange yali Fina kati abasinga obungi kibadaaza nnyo okwawula Fina yani olumala baneruze tebagamba bono Fina okiraba ndowooza bafuna ekizibu ekyo nze natandika okubeera ku mpewo okuwulikika mu 97 radio esimba nga etandise nale sinazaalibwa sifudde okuzaalibwako sifuddeeyo tunaabitunulira olulala okuzaalibwako waliwo omwami wange lwe yaŋŋamba nze bwe naakula n'omukonakono kati nze wange namugambye agenda kumpostinga nanga yatogeza nopostinga emyaka gyange kati abasajja twamanyira luli balinga bebakweka emyaka nakoma ku 2 mweja meka 7 nga abantu balinga bakuba amasimu ku radio nali omu kubafuna omukisa nti nali mwana muto naye nga sente zinkeddeko wadde nga emyaka giri nali awusigaalo naye chansi y'okubeera awusigaalo ne chansi y'okubonabona yali ntono nnyo nenyingira mu future y'okufuna ku kasimu ebiseera ebyo yali Selotero Selotero yaliwo mayinja gye yayimbako nti bana bakutonera bu Selotero naye nga okwata essimu ya Selotero bwoba muwala emabege baya bakusimbyeko nga 15 nga bali kuggulira ngobakaabya ebiseera ebyo tewalinga bakuba amasimu walinga abakuba amasimu walinga olubakyoya yamanyikiddwa olubakyoya muganda wa Isima Lubege ekibibi oyaliwo Uwuma Lwebugoloobi kati ate abakyala walinga omukyala ali awo naakulabye bukyana mama abafuswa bakajja kati bukyana Maama Mbona omumanyi kati nze yali omu ku bato abaali bakuba amasimu naye ng'ebigambo by'enfulumya bizitowa nga bikusukkulumya mubaliwo n'ofuna tiketi eyitawo bulambalamba kubanga abasinga obungi balowooza nti Maama Fina yatandika atadde display y'obusawo ku mmeeza display y'obusawo abantu webagimpa naye natandika obusawo nga ndi mwana muto naye nga buli eri nga bweneetunamu bwe nti sisaanidde kuba musawo nsaanidde okubeera omuwala anyirira omuwala akaabye omuwala amanyi ku luzungu kati bwe ntandika ebyo disipulini gyebaka kubanga 97 Maafina amasimu nze Fina wano mundeeba Fina mundeeba wanali mbeera mundeeba nga wayita Fina yes kati nzaala Fina okuzaala kwange Fina mu 99 nga Maama Fina azze ng'erinnya likutte nga gyeriri nenzala muwala wange Fina ne mutuuma Fina nga in fact Fina 99 abantu ne balisalako nti Maama Fina ne bagatta ne bakifuula Fina atandika okutunda kati ng'omuntu yeebuuza Fina one Maama Fina era waliwo omuntu omu omusiru omu eyali kugwe n'agamba nti oyo Maama Fina tazaalanga na ku mwana ne Fina yalonda mulonde okiraba olw'ensonga nti yawulira nga ndowooza nga siina mwana alaba mwana muto ate ogenda okuwulira nti ate ninaki nti ate Maama Fina kati erinnya netandika okuvaayo kati awo TV ze twatandika okubako amasimu awo ndowooza mu 2000 si 2000 awo ziyo BC olwawo mu ensi ekula TV zitandise tukuba amasimu ku TV tewalinga bakuba amasimu ate nga n'abaali bakuba amasimu ng'ebigambo yabwe tebinyuma kati Maama Fina nno najja nga alanda
kati twagenda okulaba nga ne radio CBS eguddewo Maama Fina ali musaale muyo kaboozi ku bbiri ziguddewo kati nezi TV zino endala bukedde ate awo yajjira nayo n'obagattako nabo ne bambuka kati awo nga Maama Fina afuuse Maama Fina nga brand yeggumidde ogenda okuyira omuntu bwe baba bakubya amasimu nga Maama Fina tannakuba babuza Maama Fina nga tannakuba okitegeera kati awo ne ŋŋenda nga ntunda ng'omuntu yeebuuza Maama Fina mukulu Maama Fina muwanvu Maama Fina munene Maama Fina yasoma Maama Fina ki kati erinnya ne lijja ne liranda ne likula ne TV zino ze muzze nazo ne babbuloga abazze baani bano bajjuniya bazze bansangawo ndikasangwawo. Okay, abalungi abatulaba emboozi y'olunaku olwaleero egenda kubeera nti waliwo Maasa Maama Fina agenda tubuuzayo naffe ebibuuzo ne munansonyiwa session gye tuyiseemu badde nsirise kubanga bye babadde banyumyako nga sina kyenkwasaamu etegeeza CBS tozimanyi CBS nagenda okuzaalibwa nga abasimu tokumanyi CBS nagenda okuzaalibwa nga we baagiggala ku luno Lwakabaka nazaalibwa mpolampola so abo basawo ne bannyabo kambakwase SB4 atweyanjulire atubuuzeeko ate naye abuuze ebibuuzo tugenda kuba bwe tuti tata naye nga tukyali ku kya media SB4 oba otandikira muzzukulu wa Kabajja yakubuuzaako omugeye Sebunya tuli ku SB4 Media Tuggussa Enssonga wamu ne ku Extra Digest Mugoba Nsonga ndina omukulu Ibra Mukasa ne maama waffe omulungi maama w'eggwanga ate nga ye president w'abasawo b'ekinnansi eggwanga tu Uganda wamu ne East Africa twakise n'oyogerako East Africa ziri ensi nno kati yeziweridde ne Congo yatwegaseeko Sudan y'amaserengeta Rwanda Kenya Burundi Tanzania Uganda wonna okutwaliza munnange ennaku gye bujja omwezi ogwo gujja anytime tujja kudda kamera tunyonyola abantu tuyina East Africa yonna tugenda kuŋŋaana ng'abakulembeze b'abasawo b'ekinnansi mu Africa yonna tujja kufuna n'abatwegattako ab'ensi ez'amaanyi abagendo twegattako kati omwaka guno tugenda kuŋŋaanira Rwanda ffenna ng'abakulembeze b'abasawo b'ekinnansi okumanya maanyi ki ge tulina kubanga mu Africa mwe musinga eddogo mu Africa mwe musinga amaanyi naye buli nsi erina kyesinza ginne waayo oba ntegereka abakulembeze bakulonda okubeera omukulembeze w'abasawo b'ekinnansi balina amaanyi ge bakulamu ag'enjawulo agasukkulumye ku balala agasobola nti singa abeerawo ekizibu nga kigudde Tanzania naye ng'ekizibu ekyo kyekuusa ku kya Uganda nti amaanyi ga Uganda osobola gajja n'ogatwala Tanzania n'ovumula omukulembeze w'eggwanga oba pulezidenti we Tanzania tugatta ne tugamba nti kati ekisoboka ani akisobola nti Namutebi Silvia akisobola e Uganda omukulembeze wa Tanzania nakubira oba nze singa amafunye omuntu nti tugeze amuloze yamulogera Tanzania nga kinyanguyira okwatagana n'owe Tanzania oba n'owe Burundi oba n'owe Rwanda oba n'owe Kenya oba n'owa Congo kati President Kagame yatuyise e Rwanda ate bakamala okutegeka kyoga joli abalamuwa tugenda kuŋŋaana ayina advice yagenda otuwa naffe tulina advice tugenda omuwa omukulembeze w'e Rwanda yatuweereza invitation tugenda kubeerayo ndowooza ne bannamawulire bajja kubeera mujja kuba mulaga ekigenda mu maaso kati omanye obusawo bwe butuusaawo bolinsi asindise president wa wana asindika ye President Museveni then n'abakulembeze abalala basindika beebo okulaba obumanyi obu expert mu ddagala ly'ekinnansi oba lya habo oba lyaki oba eriyo n'omuntu ajjanjawo omuntu nga tamukwasiza wadde eddagala naye nga awonye nti ensi eno ebonyebonye nnyo n'ebintu by'amagini ginaago katuwira wano mu Africa amagini gava Tanzania gava Mombasa kakikwanguyira nnyo oba okwataganye n'owe Mombasa okumugamba nti baleese amagini wano bagasindikira Ibra naye tugakoze tutya nti akola bwoti ne bwoti gaveewo naye bwe muba temulina mpuliziganya kitegeeza ojja kubonaabona nago eizo obutasobola kujjanjaba muntu oba obutasobola muwonya kati ekyo kye tugenda okutunulamu okwongeramu
naffe bannayuganda okubalaga nti obumanyi waffe buli wano kubanga obumanyi tebubeera wano ku kamera kwetudde ubeera wali mu bikolwa wennyini batuuka mu bikolwa mbasobola kwemuula kati nga bwentudde namu mu uganda abasobola mugendagenda bameka kikulu nnyo wano executive ng'abakulu eri babasuubira abasawo yes kati omukulu abakulidde ye Namutebi Silivia yona kamwa kwogera gwe tuli naye wano abatulaba yes akulembedde abasawo kati emyaka giri 19 okulembera abasawo maiti ngenda kuongola abiri tulina okufuna pata ng'owezezza emyaka abiri tulina okufuna tunagitwala tewalusi mwaka gujja ate tugenda ate batwala walusi walusi kyamulongoosa ngenda batwala awali ensibuko y'eddogo mu Uganda awali ensibuko y'eddogo wootunula bwoti n'okakasa n'ogani ntumidde kesi in fact mujja kuutya waliwo namutwala ono ekiro n'agamba maama Fina babituusaawo zenkomye omanye okulaba omuntu nga yambadde kanzu awo n'omutunula bwoti nakukubira kabbayi naabwe n'omulengerera eno mugongo gwo so kati wabeerawo ebintu bino kalica si yakukanga kalica si yakutiisa kalica kyekintu ekyandibadde nga olaba abasawo bedda baabatyanga nnyo nze muzeeyi wange yali musawo nga expert nga mumanyi nnyo naye obusawo bwe bwatiisanga nnyo abantu nga bagamba nti wamukazi tutemawo olulagala bw'otemawo olemerako nga dda kituufu olemerako naye ani gwayinza okugaana okutema olulagala ng'alwetaaga kitegeeza ekyalo kyonna kijja kulemera tebabba ffene bw'onaamukwatako ojja okulemera naye nga kifo sookulemerawo naye olw'okuba mu society mwoli mulimu abantu yensonga lwaki baafuula nnyo abasawo bedda nti balogo nnyo okwawukana naffe abaakaakati nti wali maama Fina ojja kuyimirira ku kikomera kye oli ajja kujja mu lusuku wange maama Fina njagala kutuuka omugambe tema kati tuddidde kalica ne twagala tugibikke ereme kuvaayo nnyo kukanga bantu naye nga sigamba nti bw'onaaba osazeewo okukanga tokanga naye osigala ku display abantu kati abasawo ennaku zino yeesimbawo ne kubwemupi naye gye bali abeesibe bijoowowo ne bambala gantuntu babayise ku mikolo nze kyo ekigamba abantu nti bw'osanga ng'omuntu nga yeerimbise embugo mu tayimu etali ajjudde ensimbi atadde ensimbi n'omulaba tomulaba tayimu eyo oyogera ne jjajja muli ku TV oba muli ku kundi alo yena jjajja akutte emmindi agegedde ati fubutuka oyo aba alina kyayisaawo duka otaakiriza ebibyo oyo aba alina kyayisaawo Fina gye tutunuulire baayise baayise mukulembeze w'abasawo oba abeerimbika mu busawo omanyi byanjawulo baayise omukulembeze w'abasawo b'ekinnansi mu Uganda abo tugenda okumanyira omukulembeze w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Uganda si afaanananga oba akolanga si alinga w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga noti nti abeefaananiriza abasawo b'ekinnansi abeefaananiriza abasawo b'ekinnansi oba abeefaananiriza abakulembeze bawera ndooza n'5 wano mu Uganda tulina bangi bwe batyo ya rabbi bukyanyingira ku ntebe buli mwaka nfunayo naye opposition ye eri etya eriyegeyege tunabeerayo inshallah kasooke nkubuuze eriyo obukulembeze bwonna basebo ne bannyabo olaba ne bwolimu mu maka eriyo omukyala ayagala okuvuganya naye abiri mu namba 2 ekituufu n'amaka gabana opposition yes eriyo omukyala gw'olina ng'omulabira buli kimu kyonna naye eriyo omusajja munno eyeewezaga nti atiisi nange naabeera ku lusebe amwogereza n'ebiraba atona ajja mutwala nosanga mukyala nga bamuwadde ekirabo olwayira amwagala ndi mu kikomera wali wamulangira naye singa bukya ku makya nangoba oyo abadde ampaana era asiiba mpeeza message tanzirira kati buli bukulembeze basebo ne bannyabo bulina opposition yaabwo naye enjawulo opposition ekomawa olebaale bw'oyambuka ng'emmese bw'enaalinnya ekikomera eragawa eba terina gyejja kulaga era omwana agisangawo n'agikuba ng'ewunze n'agitta kati obwo obukulembeze bulina okubaamu ebyo ebintu kubanga fe abantu betukulembera nze omuntu gwe naddya mu bigere byange
yali omugezi Saalongo Benegulu mwena abamumanyi mumumanyi yali musajja wa maanyi yali musajja wa misambwa yali musajja wa mayembe yali musajja omugundiivu wanguli nalondebwa okuddibwa mu Benegulu mu bigere nga n'emyaka 24 naye mu kuddira Benegulu mu bigere waliwo abasajja banjasa biggu abali mu myaka 12 mwalimu abasajja abasawo abakoddwa obusawo emyaka 9 8 ebiseera ebyo myaka 24 saagala muntu aloze ti nali mugezi nnyo nti oba nali mugagga nnyo eyalina nti kanwane in fact nze nawulira nti abaagala okwesimbawo bajje beesimbewo nze naye sibimanyi kuba nali katwawe mabega wa Buland Bank awo nateekawo branch we nali nkolera kati nava abalwadde baayitira obungi ne tubazza e Bulenga kati mba ndi awo abasajja banjasa biggu ab'amaanyi ne bantuukira ne baŋŋamba buli muntu akufunyeeko obubaka nti gwe agenda okulembera abasawo b'ekinnansi kyesakkiriza nga nze kuba nze okuva edda Ibra ndi muntu ayagala okweyagala ndi muntu ayagala okukola ssente zange nenzeyagaliramu siri muntu wa ni muntu wa masaali oyagala akasendeko kakolera byoyagala. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Ensangi zino buli kimu kikyuse engeri gye tuwangaalamu n'enkola y'ebintu. Ebiseera bino kaabuyonjo y'ekika kya biodigester septic system yeriko olw'emigaso emingi gy'erina ate nga kikalubiriza bulamu. Ffe abakato Accra Construction Services tukwanjulira Accra Biodigester Septic Tank. Tuli bakafulu mu kukola kaabuyonjo ez'ekika kya biodigester ez'omulembe. Tewunya tenuunwamu ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala fuuti 3 ku 3. Ab'amaka, amasomero, hotels, amalwaliro n'ebifo ebirala. Mukolagane naffe tubakolere kaabuyonjo eya Accra Biodigester Septic Tank. Anti yeriko Kato Accra Construction Services tukola ne general construction omuli okuzimba amayumba mu bika byonna, okukola finishing ng'okusiba tiles ne painting. Tukola plumbing services kusana okuba pulani z'amayumba. Tusangibwa Nalukolongo ku kizimbe ky'Amakanga level 2 essimu noti 757 noti 5 anamunya noti noti oba noti 772 noti 924 Kato Accra Construction Services, Zimba, Uganda. Era nze ndi muntu eyakeera ku makya mundoza mu Uganda yonna ndiyo nze musawo akeera ku makya Bulenga lwa Sande lukane nzijanjaba abantu ennaku esigadde embeera mu ebera holiday segamba nti gwoze ku Monday nzukate Bulenga Fina ndi wano Bulenga jangu nkoleko nze olwokubiri n'okeera ku makya n'okanula amaaso ne gabula okuggwamu n'onyangu gwokolako kyogamba waliwo abatuulayo ne baggulawo essabo bantu ne bayitako ate nga gwe mulimu wanje nga gwe mulimu nze si gwe mulimu totunulidde ekyo kyokka teri musawo gw'osobola kulaba nti wuno okujjako okubaatisa ne babaatisa ne balimbalimba nti nina nkola ki naye ovanga mu sisimu ng'omuntu akumya akasente emyaka 25 ng'akalina tugenda kusinzirira tugenda era mbadde gamba nti obukulembeze tugenda genda nze pulezidenti w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga era gavumenti yegenda okunsasulira eya tikiti buli kimu kyonna gavumenti ekoze ku trip eyo then ntuuke e Rwanda nyanizibwe gavumenti y'e Rwanda
ngenda genda ne executive yange yonna nga bweri ngenze Rwanda ndoza kye kirooto nja kutwala tujja genda lindako soko kiroote mwawo tulabe naffe oba ekirooto tebakiraba abantu balinatunula twanyano Ibra ku birooto by'abantu nzijukira abantu balina ebizibu abantu baloota abantu begwaniza abantu balogootana twanyumyako ebirooto awo naye ndooza gye bujja tujja kuddamu atubivune kuba abantu babuuza nnyo ku birooto ebyo nti omuntu asobola okuloota nga ye mukulembeze w'abasawo b'ekinnansi nekimulinnya ate nekimubeerako n'akiteeka mu nkola naye ng'oleta omukulembeze kyali n'akyambala n'atandika okukitambula wati nga kyali otuleta ennyondo okubisa ennyondo waliwo akasajja kabeera ku tiktok oba kakazi kati ogamba nti nze ndi mbeera buwalabu akakazi ako kamanyi so kakanga nnyo kamanyi n'okukwata amanyi nkagala okuba abantu nze ndi muwalabu nze mbeera buwalabu nkwera buwalabu katambula kagambo kavudde buwalabu ggulo kabeera ku tiktok okwo njaka kulakolanka okanoonyeeko abaana abo so omuntu ayambala ekirooto n'akiteeka mu nkola n'abeera ng'ali mu kirooto naye nga kirooto yes ng'omuntu bw'anaagamba nti nina lubaale ku mutwe nga tamulina omuntu yaba yetagisakyo okuzuukuka nga ye akola ebintu byonna ebya lubaale era n'atuuka n'obbiroota nti jjajja kiwanuka yangamba eteekewo ensumbi wali n'akumawo ekyoto wali n'akolawo amatiribona g'embugo wali n'ateekawo nti jjajja yantumye amafumu naye nga tabanga kuwadde akabewo ak'enkoko abo nabo gye nga kyogamba empewo gy'aliko yeeno just ekazangoye ekazangoye SB4 tandikiraawo okay tukaba nga tusinzira wano tunyumye ebikulu ebituyambyeko kubeera nga tutuuka essaawa zino kubeera nga mami waffe tumukyazizzaako ffenna babiri ate nga naye atukyazizza bingi byayiseemu bingi byakoledde eggwanga andi bingi byakyakola andi bingi byakyayitamu so mama munyumize emboozi z'emyaka kale ebiri eby'emyaka gye muyise emboozi gye bade sitegeera bulungi olwo bawuliranga eddoboozi abantu abo ekifaananyi kino okumanya nti okutandika abantu okutegeera ekifaananyi nga ne mu kkubo gy'oyise bamanya nti yoyoyoyo kyo kitandika ddi kati ebintu bino byatambula ndowooza bibiri mu bulamu bwange infact byatambula bisatu mu bulamu bwange mu bulamu bwange natambulirako feva ey'enjawulo obuganzi okwagalwa obw'enjawulo ekyokubiri nentambulirako ettutumu femu ekyokusatu nentambulirako obumalirivu kati bwe ntandika ekintu kino ekyokuba nti tutandikire mu kyobusawo ekyobusawo nakiteeka bbali nekibeera nga kyo kitambula nti omulwadde gwokozeeko yagamba munne yaleeta munne omulwadde gwokozeeko yaleeta munne oyo omwana afuuka omusambo oyo omwana munne alina disizaala enoonya omwana ne bantwala omwana nampa omwana n'aleeta munne omugumba oyo omwana munne nalina kino omusajja angobye ndi muto kubanga infact obusawo bwange mbutandikira kuleerwawo bwe nava mu bwawusigaali bugolobi nenzira kuleerwa wa mwannyinaze mundeeba kugundi awo mu kironde zooni kati nga bwe neeba kandoota buloosi Ibra nkuloota nti oyina ekisiraani oli bwoti ne bwoti ne bwoti naye weetaaga kino nkuwonye kati nze bwe natambulanga nakufeesinganga n'obumalirivu nejjukira omuntu omunaku okufeesinga omugagga baŋŋambye gundi Ibra nti ebagobye ku mulimu nerwa weekanga abijjeewa mwana gwe oli musawo obeerawa osulawa biki kati nga bajja ne bakulumbe wamwannyuko olina eddagala osobola koze ndimanyi nga ngenda kuleerwawo ekibuye walingawo eddagala lingi ng'onuuka bunozi budagano bw'omuntu kati ogwawanga n'atereera yaleeta banne kati bano basizaala abagumba abo oluzaalo olwo lwantunda nnyo nga oyine waaba alina emyaka ameka ng'omwana abuze nga nina omuwa omwana kati abo ne bagenda nga bawera kati bano babizibu mu maka nti omusajja andeseewo omusajja ansuddewo ku mulimu tebankuza abo ne bagenda nga beeyongerako kati ekyo saakifuula nnyo mulimu essimu zino bwe zijjira nentandika okuba abasimu kuki ku leediyo ne TV ku mikutu otyo
then kati obusuubuzi obujjira n'ennyingira obusuubuzi ku nnansagazi olaba ebintu bino bisatu byegasse nkola obusawo nsuubula wali ku nnansagazi nkuba amasimu naye nga mu byonna byenkola simanyi ki kye naabeera mu maaso sikikola olw'okubanga nnoonya erinnya kubanga njagala mbabuulire nammwe basiba abandaba erinnya buli lwogezaako okulinoonya lyeyongerayo erinnya buli lwogezaako dinoonya likuleetera ebizibu ebiseera ebisinga kiringa amawulire buli lwogezaako okuyita amawulire gakwate nga sige gakunoonyezza ebidirira birindirire kati nze mu bintu ebyo saanoonya kintu ekyo nakimu naye nakubanga amasimu nampulira kyekinyumira gavumenti yaffe eno ekoze bulungi naye President Museveni kyusaamu kino kola bwoti ne ku dduuka lyange nenkola sente ne zijja kati sinnamanya tirinnya kati obuzibu we bujjira mu mwaka tugenda okuyingira akalu ka 2021 awo bakaita vaawo mpitewo kati akalu ka 2021 walingawo omugenzi Mulindwa Muwonge n'aleeta pulogulaamu ku CBS nga bagiyita Njokya okiraba oba baali bagiyita kiki ekyo awali omuko oba biki ebyo kati Mulindwa Muwonge anoonya ani asobola okutwala mu pulogulaamu gwe battunka naye babisanye Mulindwa Muwonge bamugamba tewali mulala Maama Fina akalulo kagakugwa ampita nga Maafina gyantukole pulogulaamu eno muganzi nagikola nti omuntu ataasoma atamanyi kuwandiika linnya lyange atamanyi kola ki kumbe mu society y'abantu eno ntandise okutunda osensedde mu bantu naye nze simanyi nga buli ekibeera ku mmeeza ntuli mu ndeeba Maafina gyawo ku mukolo bakuyise wano bakansala simanyi buzito bwange nenga watanise okumpita naye nga abantu bwe bampita invitation zibe okyabula mu byebino muwapaganya sikulimba ndi busy Ibra tebannamuyita ku mikolo tabatulira ku mukole mukyalo kibiina ky'abakyala kitegese ojja batwalira Maama Fina abakyakuyita nnyo wangi kati tutandika tukola pulogulaamu gye twakolanga nga ndi mukyala ali free ndi mukyala ayogera ekintu nga bwe nkikubawo ku mmeeza siri mukyala eyeekisiza kati ebiseera ebyo baali bawaana nnyo President Museveni ng'abantu bamwogerako birungi byerere naye ng'ate erigimu mwe nayingirira nga nyamba abaana ababooda sibayamba olw'okubanga Museveni anyambe sibayamba olw'okubanga njagala mmanyike kyenjagala mbanyinyi basibe ne banyabo nze sinonyanko linnye bukyambaawo naye kati abaana bantuukirira ebiseera ebyo baali bagobye n'abaana ku Market Street abaana bali nga abatembeyi babagobye bapaala tebalina mirimu tebalina webatandikira kati awo ntandika obbayita obakwasa zibooda olwo oyanga ono Matovu yanga Manso yazireeta waliwo n'omwami Makanga era naye mundeba waali noono omwami Ododo abo bebalinga batunda booda ezo natandika okugulayo bumeeti booda 3 4 5 ngambuwa baki kigeze kyokuwa abantu pikipiki kyavadda newunya n'omuntu addaawo n'ayasaamirira tebamanyi ngo natandikira kuyamba nze Ibra atandika okuyamba nga ndi mwana muto kiri automatically mu musaayi gwange sikyekaka emmeme gaba sikuyamba nti olw'okuba oli ayambye nange kanyambe bandabe kati bw'okyeka koyinza okutuka oyinza n'okweyazika emmotoka y'omuntu n'ogiwa omuntu bibaayo osobola n'ogamba nti wadde gaali eno ate wano ng'olumwa kati ekyokuyamba tebakyekaka kubanga ekyokuyamba oyinza n'okusiiba enjala owa omuntu olw'okubanga toyina nze sijja kuwa mmere nga sirina omala kuba nayo n'olyokogaba era nze bw'olaba Ibra nkwadde akakadde manya ninamu obukadde 10 naye kati olw'okubanga okiteeka oyagala weekake in fact okwekaka oyinza okugwa mu bulina okutuka ne pulesa kivula nti abamu abatera okwekaka ogenda okuyira mbu ekibumba kyazimba ogenda okuyira nti akataago kayabika kati atandika okwefoosinga nowa omuntu akakadde ne olaliikira ngera kujjawo ekyemisana kati nze ekyokugaba kwange
saakyekakanga yensonga abantu bonna kibazuzumbya obwongo nti naye Maama Fina yaani saakyekaka kyajja automatically kati abaana bano ntandika obbakwata mbagamba kibi okubeera nga mubba kibi okubeera ku street bwe muti tandika obba bodaboda kati bwe mbawazi bodaboda ezo waliwo n'omwami yali RDC bamwine yali owalubaga kati ali nakasongola kati bamuwumuza ajja afuna omukisa wange bamulonde bamuwumuza kati bwe basajja nabali bakoledde gavumenti yes ajja afuna omukisa bantu bangi basiranidde bakolera gavumenti bali awo bapiruka saati zababembuka tebafuna mukisa abatagikoleredde abefudisi tebayitawo buyise ne baba obwa minisita ajja afuna ekyogo naaba yeyagale bamulonde bamwede ku bwambasada yakamala okubeera alasisiwe Masakase ekyo nedda abadde nakaseke wange ku ttaka eyo gye nina woteeri kati bamuwumuzza kati awummudde alina kati ajje ntandikiraawo bwe ntandikiraawo abaana bawera abaali mu baana 5 abaana 10 nyingira abaana 3 mu Kampala mu Lubaga mukka bwe muti kati President Museveni bamugamba nti waliwo omwana omuwala yafuuse omwana omuwala omwana omuwala ayamba Uganda olwo Radio Simba ereese ekigambo kye bayita engule awo ntandise okutegeera awo kungule bakuleese Radio Simba muto omukyalo omwana Semande yategeka ekigambo Radio Simba bakitunze omwami agasekalaala bagamba nti ani asobola okunyumisa engule akulukago ku Maama Fina nkulaga kye bayita erinnya nti lyezimba lyokka tolizimba tokkako ebintu biri mu kutambula tonoonyeza nakunoonya nti bannange munyegeewaawo lwaki sikaddiwa ensonga lwaki sipeeruuka tokubidde Ibra nange ku mukolo gwo nzije kwondabika enno bwe batakuyise tolinnyawo onaamuyita oluddako atajja kumenya nnyo gundi yampise muyite ku mukolo okubidde omuntu alina embaga ye bambi nnyamba nange nzije ku mukolo gwo kati Maama Fina ezo grade yazibuuka nze kadi zibeera nebulenga kadi bazitwala ku dduuka nebulenga kadi nga nga zikuyita mu mwezi nsombye zikadi nososolamu noganja genda ku mukolo gumu kubanga butikinga guno wendi wano nfulumye mu ggwanga wano siriyo nkomawo wiikeno guno wendi omukisa gwajjako omanyi ekigambo kye bayita omukisa kankigambe abali ku kamera omukisa tebagugoba todduka bwoti ndi gugo gunkwatire gugo gugenda bwayise baka nawe nyweza eyakedde ku makya okufuna omukisa gwe gukugoba wodda we gudda newogenda mu kyalo gukusangayo eyakedde ku makya basebo ne bannyabo mbagamba mu kamera bw'obanga olina omukisa gwogoba ogwo gute si gugwo goba omukisa gwe gukugoba emisinde ne gukubaka ne wogwesa mu muloti kiringa sente obugagga nga wabufunye gwe ne bw'obukasuka eri ne bw'okwata sene n'okasuka zo zijja zikuddira zo zeeyola ne zijja naye bw'olwana noga nti n'okwata oga nsenga nfuna obukadde 5 Maama Fina nga bwetuddala n'abumpamba mmaze kasambukuwa bwe nti olw'okubanga obulwanirira era bufuluma ne bukola ki ne bukuyita mu ngalo naye yakedde okufuna nga zazze Ibra bakutwakabenga nti ani atambula nze kati eri abantu bano bagamba ani atalaba kiwala ekyo n'abankwanangako waliwo n'abankwananga olumu nekola ki nekoza kati nembula ekyokulya nenzirayo nemugamba bambi katende nzikiriza nabadde bize naye Silvia oli nzobuyaye busi gwataasoma gwatalina kyoli gwekimpi bakwana n'olowooza unogaa kati nkomyewo nzikiriza byonna nabikugamba zino akwega halo nze katendo kyanzanyukira nsaba ku appointment kati asaba appointment gyatasobola kufuna olusinga ayise namba Jennifer bawaluzeetu okunfuna so kati Radio Simbeze tutaddewo ebirabo competition zisandise okujja era abagamba tusobola Maama Fina awo ekigambo ky'essente kifuuse ekitali kizibu gyendi onjogera mu mwaka gwa 2000
ebiri biri ku mwawo sente si kizibu okujjako benyamba kye kizibu manjagala nkuyamba oyambeko ne munno oba otegeera kati abo basamuna bonna bayingiddewo Salongo Samuna ali ku kibanna ndudde omuwuliza ani atala basamuna ndudde omuwuliza Salongo ani atala Salongo tukunoonya taata wala netwaliyo nga ku ssomero liri eri ennaku yamuntu kati yalokoka sibadde mu ggwanga mbagamba ekintu kye bayita omukisa mwennyinaze mwennyini bwe tubadde bwe tukoze eki bwe tubadde mukasa kasawuli okwagala nnyo okutumidde so ekyo nkigamba abantu nti bw'oba otunula nnyo tunula gy'olaga ne gy'ova nze mbadde mu sisitimu n'abantu ab'amaanyi b'ogamba nti bano b'amaanyi nnyo nga lwazi nga b'amaanyi nnyo abalina ssente abalina billion and billion abalina zi kampani abalina biki naye maama Fina nkugambye wano kye nasoose nti neetegeera ne mba mumalirivu nze sisuula kikolo kya ddagala sisuula bumanyi bwange sisuula manya omuntu wajjidde ne manya nti onajja kumala bbanga bweyitaazikire okyajjukira Ibra bwe nagambako ebiseera biri nage wanteera ku limoti noŋŋamba nti ebbanga okubirangako naye sinakukubira gwe waŋŋana owaayo ali ku ki ng'akataala baakafuuwa komputisonize abantu batandise tugabye ebirabo awo nengabira emmotoka ndoza zaalinga nnya mu ngule ono yaani atode beesega taddemu obukadde 2 obukadde 2 obwebbiri ebiseera ebyo ne bagamba kikino ate nze abikola simanyi nti nina linnya simanyi nti ntunda simanyi nti emabega njagalayo abandaba kubanga emirimu gyange gyonna gyali pakiti ekisooka bizinesi zitambula bulungi nnyo ekyokubiri abalwadde nze Ibra sijjanjabangako balwadde 5 lwa Sande twali ku Grand Bank ekatwe ng'abantu bakwata layini bwe bati ne babembeya nenga wenkwera wafunda nekyampaliza okuzimba eddwaliro eryo Bulenga ng'abantu bali bati ate nga sibayita nga mbeera ku byange naye ng'abantu bamaze okutegeera nti omukyalo ono omwana ono kyakola kiri luyo bwe yakola ku Ibra n'ateera bwe yakola ku SB4 n'ayita gundi bwe yakola ku gundi n'ayita bwe yakola ku gundi n'ayita gundi kati abantu ne banteekamu obwesigwa ne bannakyaki ne bannaddiini n'abantu bannabyabufuzi bonna ng'oli akeera ku makya n'agamba talina kyakola olina amugaa toyogera oyo gwolaba yawonya mmange e Masaka ekitambo kyali kimutawaanya toyogera kati abantu ne bakuteekako defense bokka sigwe nga bibakulwanirira sigwe kuyimira mu kamera nuga nti basebo ne banyabo abalemeddwa abakolera ti noyogera n'endusu ne zikuyiika obulango bubeera butya kubamu akalangaawo aganya aluma n'amanyiro galaba noono naye mwenyini osaana kwejjanjaba naye mwenyini oli mulalu onoonya abalina eddala obajjanjabi naye mwenyini omanyi sente zino zitunula omuntu aba alina sente omulaba ntabula naye gwe niwekaza n'ogenda mu kamera noga nti nze ndi mugagga feesi ye kulaga bunaku ayino olusu lw'omugagga lulina bwe lufaanana olw'omunaku n'akaviri kokka lujja emisuwa akaviri kokka mundeke basebo ne bannyabo kati awo President Museveni n'agamba nti ani Maama Fina omuwala oyo yaani mukyala ki oyo ne bamugamba nti bwati ne bwati ng'eggwanga likutta akati Uganda tolowooza nti kati likutte kati nalitandika mu 2000 dikwasa akati mpaka kati gobalamujjangako ku muliro ate sijja kuzikira mpaka lwendifa kati mbandi awo nga specioza wandira kazi yali mumyuka mukulembeze vice president ebiseera bandi awo simu ekubwa alo ono Maama Fina konze nze specioza wandira kazi netula ku ttaka konze omumyuka omukulembeze ng'akubye konze kiki maama nanga mzee yakwetaaga enkya essaawa 10 enakasiro mu State House
Mwala wa mukalazi. Mwala wa mukalazi kyabasala buli anti. Pifiri. Glad you want it. Kuongereko. Glad you want it. Na mugamba ne mga pifiri nze je nasoma. Sijima isangala kulima kwa ne isanga weisa. Ngawa ni kati mbudde mu kino nzira mu kiddako. Ibula toka ya mazina. Yanyimiza. Yakoka ngokugejja. Ndo bwanje kibira. Ndogera byaga tuli mu interview fe na mvaako. Kati ngakola ki? Vice President yaganti omukulembeze w'eggwanga akwetaaga ennakasero. Nga ngamba era agamba ne mulindwa muwonge. Mujje mwenna. Noonya mulindwa muwonge nga muganti batuyita. Nga ngambo bali twayogera ebinene. Twayitira, twasobya abakulu. Nga mubuuze babagendayo bakola batya. Nga nziramu kwesumya nga tagikwata. Kati baddamu enkeera sawa ndo zaalinga mukaaga bankubira. Mubuuza angamba tubakuumi wano ennakasero mutuke nga bukyali ne muga ne maama kati ensonga y'okuwandiika kuno nange ate okuwandiika ki ne muga bamulaba nga tebawandiisa nti njirinamu obuzibu nti gwe jangu nangamba okolera wa nali nkolera ku Lumu Street ku Dakedi nangamba emotoka egenda kuno naawe era we yannona oba mulindwa munge yajja ate yajjanga munaku nga bantwala ennakasero tuke nakasero nga mwindwa muwonge nga tudde waliwo nono olugunda yaliwo waliwo nono omusajja ono utafiire yaliwo nga batudde ne muzeeyi n'abasindika n'abaga musooke muveeyo n'abagoba bw'abagoba n'atuyita ffena mwindwa muwonge n'ambuuza bye yali ayagala mwindwa muwonge n'abimugamba n'amugamba oke genda n'ayita omukyala n'amugamba mutwala oyo namutwa munda mungene bamukolako netusigala abo babiri nankwata ku mukono bwati nitweyongerayo tugenda nga mukona amanye nakasero tugenda mukona nitwisiro kwago ne umalu bamanyi yo netuterera wali kwa nja kabale mentala ya mawanga basingo mmanya netunyumya tulungula sawa za fezo mmanya twamala okunyumya nenfubutukayo olunga mogera lulimi munango omusajja yamanyi bululimi muyaye era oleteka ku Museveni amanyi buli lulimi ate Museveni akumanyi bwoba wazaalibwa mu famire ennaku akumanyi noba wava mu famire engagga akola ki kankuwa ekyokulabirako natwala Jasi Nantume namutwali wa Museveni kati bwe twatuuka ali Jasi bamubuuza nti wasoma awuza tata wange bamukuba magazini 35 muntu omu magazini 3 tawali magazini zebakuba tata wa Nantume yamubuuza bali bamuyitaani nga Nantume atamwatamu alaika yagamba oga mu bulamu ne tukola ki ne bwe twamaliza okwogera nenvaayo nzira ku SB4 erinnya lijja litya naye bwe twamaliriza okwogera namugamba ebintu byange nga bizitowa byalina okukolera abavubuka era nze omu bwe yagamba nti ndisiivinza abantu naye sifunangayo muntu ayogera bintu byoyogera kubanga buli ajja asuusuuta buki busuusuusi bwentyo navaayo nekuba olukuŋŋaana mundeeba netegeeza abavubuka nti bagenda bbawa ebintu njogedde ebigambo byange bwebiti nebwebiti kati erinnya lyo litandika kati ngenda okutandika okugamba nti oba erinnya ng'erinnya ddene nnyo okusinga era in fact nakati nga bwondaabwe nti simanyangako nti erinnya lyange kumpi linsinga emyaka kuba ntya waliwo enfuluma nensanga ensi nesinga ekutte y'abantu netugenda nabano nga tutambula oba oliranda abantu bayoyana omuntu n'akaaba amaziga n'akugwa mu kifuba nogamba ono lwaki angudde mu kifuba lwaki ayayaana lwaki aneebaza nga nze kyenkola simanyi nti kinene eri abaki kina impact yamanyi ku society kati erinnya litambula bwe lityo kati ntandika obusawo butandika n'okweyoleka bweyoleka butya mu kalulu ka 2021 kagenda okufuluma nga Maama Fina bamutadde ku front page
nti agenda akka mu nnyanja agenda mu Illuminati so ebiseera ebyo bakuba ne kamiliyoni abagenda mu nnyanja ne bakuba kamiliyoni ne bakukuba ne bakuba ne sudiri yes nti sente tuzijja mu nnyanja ne bakuba ku front page naye nina abalwadde bange abazungu be nali nkolako eyo kati ne ndowooza omwana nanguikiza nakuba ekifaananyi nakikuba ku front page nga ntwala sudiri mu nnyanja wakati ajjeyo sente ne kamiri kati awo senga nali muyaayi kivula nti ekintu kye bayita obusawo kyetaaga nga wasamira era ng'olina ennono nandibadde kati essaawa zino mu Uganda nze asinga nze namba wano mu ssente kubanga nafuna ab'Illuminati abagala batwalayo nga baagala batwale bake mu nnyanja nakati bagala kubateeka mu nnyanja ne bogamba omuntu nti mpa dole emitwalo 5 ze simu ze omwabu wa advice n'omugamba omanyi osobola okugagga osobola okukola omukisa gw'obugagga n'ogaggawala nga sente ziggwawo naye nga tosse mu nnyanja ne abantu awo erinnya we lyatandikira erinnya ne lijja kati awo wamwayingiriramu levo y'abantu abalina ennaku ennyo waliwo omwami baali bamuyita Ziwa Jennifer kyamujjukira yalinga lugazi eyo omwami oyo n'agenda ku bizinga okusuubula ye yantunda n'ennyo ennyo kati bw'agenda ku bizinga okusuubula ne bamwokya petroli mwene najja nga yaga kutwala sente n'azibamu n'amuyako ne petroli kati yalwawo nnyo okumanya nti bamwokyeza petroli kati ogenda okujja nga yenna asiridde yenna awedde waati yenna yenna n'obusajja yenna busiridde kati baanoonya abasobola omuyamba ku kyalo lugazi n'abula ab'elugazi bamumanyi kati ne baddukire wa Maama Fina nga yeetaagisa ekitono nnyo miliyoni ndowooza nga 9 okumujjanjaba yes kuba bamuteekako twasooka ne tumuteeka mu ddwaliro mulagawo ne baga tulina okusooka okumuliisa okumala emyezi nga 6 nga tewali kirala kyonna kye tumukwedde naye ng'awunya bwe tumuteeka wano awunya ne ku maini bawulira nga mulamu nenzijjanjaba Ziwa n'afuuka ekyokulabirako mu nsi mpaka Buyindi nga nzijanjaba Ziwa n'addawo n'aterera in fact ndimuleetako wano akyaliyo waali bwe twali tugamba okuteeka embaga yange yasooka okumpa 10,000 ezo bambi ze Uganda so erinnya livaayo litya nti mu kuyamba kuno abantu ne bakizuula nti mu Uganda mulimu omuntu ki bw'oba nga tofunye buyambi bwe mu bujjanjabi kitegeeza okomye olw'ensonga nti Maama Fina mwesimbu nti mu Uganda mulimu omuntu oli bw'aba alina ekizibu atasooka kuyita Maama Fina aba agudde mistake bw'ayimiranaga nti bannange President Museveni nyamba era omuntu ali ku TV agawalimusiru nabajaddukidde anaamugjawo anaamufuna ddi kati ebyo byonna saabigula taata SB4 saabiyita byajja automatically byokka ne bigenda nga byeranza kwe kutuuka n'erinnya kwe kutuuka okufuuka Maama Fina Sebo. Okay, tukyali ku SB4 Media Tuggussa Enssonga wamu ne ku Extra Digest mugoba nsonga tulina maafa mulungi. Maama, ebbanga lyemaze mu mawulire oba mu ebbanga lyemaze mu fesi z'abantu kaseera kyasinza okukunyigiriza nogamba akaseera that was the moment eno wiranga nawe sasa n'ogirowoozaako ng'okugezebwa kwali kw'amaanyi nnyo ng'oyinza okuva ku interview newebaka nogamba kangeni mundeke mu bulamu ekisingira ddala mu bulamu kyensuubira nti tewalibeerawo kirala kyonna kintuukako kisobola kunnumya kisobola kummalamu maanyi kisobola kumpisa bubi kwagamba ekiseera kye naakafuna mu bulamu Yejjusa lwaki Katonda wantonda n'oteeka mu nsi olunaku lwe baakuba omwami wange amasasi olunaku olwo basiba ne bannya babanda bakukamera terulinva ku mutima mpaka lwe ndisinkana Katonda mbuze wali onnanga ki olw'ensonga nga bw'onaabeera onogamba nti ebigambo byalavu manyi abantu abamu batulowooza ntwagala nze ebiseera ebisinga abantu bamanyi bakagulawundi yange y'abantu bange olw'ensonga nti nali muwala saafumbirwa
nenfuna omulenzi wange nenzaala ngera omuntu bw'anaazaala nazaala muwala wange mu 99 Fina saafumbirwa kubanga ebizibu by'abalwadde nze ebizibu byange bye nnina ku balwadde bange naddala ab'ebweru abaawaabo olumu mbulwa n'akagamba nti kankube emmese bibulwa kati ebigambo bya lavu byali byambula kwegamba nazaala Fina ne tubeerawo ne baganda bange n'abaana bange bennonda ku street ne baki ne tubeerawo awo nga ngamba nti bwe ndiba neeteeseza ndifumbirwa nembeerawo awo kati mba ndi awo nenfuna omuntu in fact omuntu oyo mwami Sekidde musajja gwe nasookerako ddala ddala okimanyi okimanyi ddala ne bamukwata SB4 kireke tofaayo abasinga obungi mbadde mu kyebuuza background yange seki ne bamukwata nga n'emyaka 10 n'ejo ne bamusiba olwokuba nali kyana ekinaku kikireereese ekiri ku kyalo ekizungu ekitalina bwendi nali mwangu nnyo okusanga ekisajja nankwata nanimba ekipa ya soda nankozesa bwe yankozesa ne bamusiba bwe bamusiba n'avaayo nadda ewaabwe Mityana kati nze infact yali aze waffe gula kasooli emini mwanyi bana bali bagule mwanyi kati oluvannyuma ennyo maze n'okuzaala Fina netuddamu ne tuwesinkana agende waffe ku kyalo abuuza kiri ekiwala kyeyakwata kisirivia ndowooza wali yasooka kyanyuma n'agamba kanzireyo anko ndimu ebirungoze agala kyeyongeza ng'akifuna omwana oyo we yakifuna yalwawo nga tandaba bange omwami ebbanga ne ligenderera ebbanga ne ligenda ne tuweza mwaka gwa 2005 ne tuddamu ne twesinkana omanyi okuba essimu n'alemerako kati bamugamba oli gwoyogerako Silivia Namutebi siye Silivia Namutebi oli mulala Bobi Wine kyeyita nti mazima wanvu oli gwomanyi era abantu mulekerawo balowooza nti mubamanyi temutumanyi omuntu gwe towanga muntu gapo akumanyira nti akumanyi nnyo we yasemba okukumanyira weewo kati oli mulala yagenda okutuuka ku oli nga mulala nga si yoli nga si yeye nansaba nampa kyansi olonga yaki zino nzaagala nnyo kyanzima yaki omanyi waliwo omuntu gwolaba wadde nga bagira bugizi luli ngamba naye nenda okukwata bwenti nga ndaba neŋamba kinaasoboka fakiti muzeeyi wange n'agaana ye taata wange n'agaana lwaki muzeeyi wamwebuuzaako nedda kyali kiragiza omuzeeyi okubiyingira namubuuza olw'ensonga nti buli obuliisa maanyi buli nga bwe bamuddamu ne bamulako wali bamumanyi taata wange bwe yagaana nze ŋŋaaza omuntu nakkiriza n'embeera naye twagaana naye bwe twagalana mwaddamu kizana naye tanyigira mu nnoga taata swabula yali kati awo bwe tubeerawo tugende mu maaso Ibra omusajja n'anjagala ebitayagalika byotalabangako n'antama ng'owulira biwulire yakwagala nnyo n'akutama yanjagala nnyo ne binyiiza byakuyitirirako yanjagala nnyo ne bintama nempulira nga bintamye omanyi omuntu okutulawo n'atumbuka n'akaaba amaziga nga mutudde nemunywa cyayi naye kyali kimutuukako nganza we kintuukako nange kimanyi okuntuukako nze ntunda mukyala bange engalawo nenkaaba nange nzoba namutama byanjagala bambi tebyansanyusa byali bingi nnyo nemugamba nedda omanyi okubeera mu ssimu ngaoyogala ne mulwadde buutya omanyi abantu abasinga nze waliwo omulwadde wange omu yaŋŋamba mbu anjagala ng'ebyomwami wo byakwagala binyiiza oli mu ssimu oyogala ne mulwadde halo esebo gwe oli musajja ava ku mukazi wange nkuwirogere owanvuye oli bulengo okola ku balwadde ajja
nga muluddeyo nnyo oli ne President Museveni akubidde essimu n'akuyisaamu eddoboozi bwe neefuna ku bakazi b'abalungi oganti owaayi waliwo olunaku lumu twali ngenda wakayihula eri ankubidde essimu era bana abakyala abaloga logaalogako balansingeko tomalirayo nnyo kati tuba tuli wakayihula bwetu manyi ngenze muwaabira mugee muntaguluzeko omusajja nga andi mabega bwati bife bino bye tuloopa ku mayumba 10 bakorosigo wagenda wa IGP ate nina obudde bwa kale nnyo sokole bankutaguluzeko mukoye nga nkoye abantu gye baloopera ekatwe gwogenda watwala katwe ate zikatwe zonna zikulira kyotegeeza nze kati sisobola kuloopa Ssaabakristu nga nti muloope wa musomesa ogenda wa papa buli muntu manyi tumaliriza wamulopa wa IGP aba tannakimala mukama nti owange wuno ndi naye kayihula kikyo yagaza mukazi we naye nga saategedde nti avudde mabega kumbe security yagiga tuyina ono nze babiri twazze naye ogenda mwetaguluzaako kati mukwano gwange nyira ni interview nagenda giraba naye ogenda mwetaguluzaako mugati akkirize kubona kati takkirizanga wangi ankubire ku ssimu ngenda kunyumiza omanyi akabozi ntakkirizanga kati ankubire ku ssimu muwona nzire ewaka ntuula ngamba kanzijanjaba abalwadde bakambire ku bizinesi zange naye waba wayise ebbanga nensaba neŋŋamba bajjajja njagala omusajja wange gwenjagala ate nga naye anjagala meja yangwa mu ngalo omugenzi nayagala omusajja aye naye nanjagala nemwenkanye vumbe nayagala omusajja nanjagala nemwagala kwegamba nti tutunuuliranga mu dduniya tetukyalina kyetubulamu okujjako okumukuma aba tutwale babiri wangi yes namwagala ne bakyala be ne bakkiriza naye kyokka omwagadde nabo ne bakusiimirako nti weebale mutwagalira naye nanjagala ne Sekidde nagala saluti zava ku njuyi zombi buli omu gye yava bakubanga bukubi saluti kumbe kyesaamanya ti Allah agenda mukowoola ti ne mmeeja alina ebizibu byenga omuntu ate nga yali musajja akkiririza mu Katonda nga mmeeja ne bwakusanga olina kootaddemu kasipirini konna bakaki nga mutabuka ate saayagalanga nnyo munyiiza nga namuga ti naabe eddagala balaba olina bangi gatakkiriza naye Katonda aba yanzijako omuntu oyo tewakyali kinene kyamu era sirina kusoomozebwa kwe naafunye mu bulamu kusinga ekyo kyekigezo kye waafunye mu bulamu kyekyo kyokka. Thank you. Tuli ku SB4 Media nga kwotadde ne extra digest mugoba nsonga Ibra Mukasa alongside SB4 tuchaddeko ewa Maama Fina wano gamu ku makage wetuli olunaku lwaleero that is makage matugga amaka amalungi amatiribona mulangira ge yamuzimbira mulangira I know Maama Fina nga tuvuddeyo kwekyo ekibuuzo njagala tutunuulire bangi nnyo bemekinze nga Katonda abamekinze abakwatiddeko ne batuuka ku topu naye n'obeeraawo ng'olaba nti omuntu atambudde n'atuuka waatuuse ng'abikoze oba abyekoledde oba Katonda muyambyeko ne bitambula bulungi. Ba Brands and Curtain Specialist tusinzira South Africa tetukome South Africa yokka ne mu Uganda tuzze ettabi lyaffe mweriri kati tuzze tubatuuseeko all types of blinds, Roman blinds, aluminium blinds, vertical blinds, wooden blinds, double ruler blinds, all types of curtain designs. Tuyina brands eza hotels, eza masomero, eza waka wamu n'eza offices. Tuyina brands roller or paper ate nga tukola ne artwork n'ebirala bingi. Watwetaaze tukubireko oba tuwhatsappingeko +27618889406 oba ku 0742465996 mu Uganda mwetuli kati.
Oli mulimi wa miti kalitunsi weegomba oba oteekateeka okutandika weeyune Lwaki Forestry Limited bakugumu okusimba kalitunsi n'okutunda endokwa ez'omulembe. Tukuwa lease ku ttaka ey'emyaka 7 ku miliyoni 3 zokka ne tukusimbira emiti ne tugirabirira omwaka mulamba. Ate ku ttaka lyo ku miliyoni 2.5 zokka tukusimbira era ne tugirabirira omwaka mulamba. Ku miliyoni 2 giba myezi 6. Tulina kibanja program ku miliyoni 6 tukuwa eka namba ne tukusimbira emiti n'okugirabirira omwaka mulamba. Eyeetaze ettaka nga lya kyapa nalyo weeriri. Tutuukirire wano Kasangati Boyinja Zone oba ku baku noti 7 noti 3 283 391 oba ku WhatsApp ku noti 776 991 6 noti 3. Bookinga kati nga season tennakuyitako. Ate mwana w'omuntu oba mwana Adamu nga katugamba ayita mu mawulire n'ayagala amukakkanye. Amawulire gano gakukubye. Amawulire otambudde nago. Aba amawulire mikwano gyo. Tewali media house mu Uganda muno etali mu bantu nga tebakka wansi wa kuminga bantu bo. Okuvira ddala kubaddukanya ne TV zino ne radio n'abakozi sekinoomu paka wansi kubasemera ddala. Amawulire gakukubye nnyo. Okikoze otyo okusigala nga okyayimiridde nga wadde amawulire gakukubye. Ne internet yakajjajjo ly'abalamu wano yakusanga nga otunula ossa obikoze byonneyo ne mubeeramu nababa kwerijjako ku internet. Okikoze otyo okusigala nga okyayimiridde. N'olaba n'oli nga talina taswayadde okuwulira nga yakajja ku internet taswayadde okuwulira namba tutalina naye nga kukuba. Atawulira ate ababeera. Ate waba tolina amatu osobola okuwulira. Nze ekisooka Ibra kimanyi. Kyenjagala nkubuulire. Nammwe abandi abakyenjagala mbabuulire. Kyolina okusooka okumanya okukola kwe kutambulira ku mazima. Ebintu byonna bw'obanga oli ku mazima nga byokola biri mu kamera biri mu lujjudde lw'abantu, leka ensi ekulwanirire. Gwe teweerwanirira kubanga tolina kyogenda kukola kuzikiza mwana wa muntu. Tolina kyogenda kugaana mwana wa muntu kukola. Naye gwe leka ensi ekola eki. Kati Maama Fina kyennina olwaleero SB4 Bayibula tokyayina ggulire lyosobola kunkuba. Lisobola na kuŋŋaana kulya oba lisobola kuŋŋaana kukwata mulangira ne mugaa nti owaayi zino ziweze 9 z'okuka tulabe. Tewakyali olw'ensonga nti olw'okuba mmanyi nti Maama Fina yafubutuka ekyabazaala n'ajja ng'ali talina kitaawe, talina nnyina, talina sengawe, talina ani. Ye yalina okweteekateeka. Era Maama Fina ye yeeteeseteese okuva mu buto ng'alina emyaka 13. Era Maama Fina ye yeebeereddewo okuba ng'alina emyaka egyo. Era Maama Fina tayitangako kamera zimukwate. Era Maama Fina tagambangako nti neetaaga erinnya. Era Maama Fina tagambangako nti ensi njagala abantu munjagala. Era Maama Fina tagambangako nti njagalanga gawale nsinga abantu bonna mu nsi. Era Maama Fina tagambangako nti yeetwala nti wa waggulu nnyo wa kitalo. Kati ebintu ebyo byonna bwe mmala bimanyanga nze ng'omuntu ebisigadde mbirekera society. Ibra omuntu ne bw'akwogerako ekigambo ekifaanana kiti ekinene nnyo. Naye nga society ekumanyi yeekuwakalira. Okimanyi ekyo? Eggwire ne bwe lirikkuba ne likkuba n'olanga irooti. Kwanza katwe kyalina ly'omukuba kati niyo onankuba ki? Onankuba kikujja ng'onsaya busabi ti Maama Fina mune njala kufuna bagoberezi. Neeyambuliraako tambula nga weeyambudde nakyo nkikola. Tokyalina kyokola kubanga olw'ensonga nti nze nakizuula nti amawulire gano gakunoonya ate gamaani gakusuula. Kituufu. Naye gakusudde mu ngeri ki? By'obadde okola nga display olaga essimu eno nga njeru naye mabega myufu. Naye bw'oba obadde olaga essimu eno nga njeru nga ne mabega njeru abantu bagana edda ali kwalaali. Kyokka kyekinkuumi nze mmwe abandaba ku kamera mmwe aba 19 watusobola gaana muntu kwogera oba oyagala oba toyagala. Eri omuntu yandibadde mu poliisi ng'ali mu mawulire. Kituufu.
nga teyandibadde ng'akwata kamera kutunuza muntu naye ng'ali mu mawulire eriyo bloggers asiiba enjala n'asulirira obugaati bwebweru ebyo babeerako ng'ali ku kagaati kaalye n'amazzi agenda okulaba Maama Fina okedde ku makya oyambye omuntu obukadde 2 omusubira kwogerako ki bibi ogenda okulaba oli munafu akuwe Maama Fina nyamba tomuwadde wasikyateeka nennokuwa oyo ekyo ogenda mufunako ki agenda kwogerako kigambo ki kati yensonga lwaki nagambye mu kutandika nti abantu abasinga banoonya zikamera naye mu kuzinoonya zikwate enkya bujja kukya ku makya ng'ozigulirira obutakuba ebyo bya bulimba byobadde ng'oteekawo kati Maama Fina olwokuba ntambulira kwalaali tojjakerako makya onkubire gwe munnamawulire nga nti maami waliwo agenda okukuba eggulire wakoze bwoti era nze oba onziza mu ango y'amawulire tuttunka eyo ngimanyi zidde okunywa tuttunka okunza mu ango y'amawulire Ibra nti okange ni Maama Fina kakutwale mu mawulire kakubise mu mawulire kalijja kunkubisa mu mawulire n'oyo yakutte ku kamera n'abasatu abana 10 bampakanire osembe nakyo nze waliwo ebiseera bye nabeeramu ku mawulire ago neŋŋaba nnaani n'ogamba owedde nze nabeerako n'ogamba owedde nabawo omutwe ogumulinga ensujja oyo owulire oyo yalinga ku kamera naye jjukira Ibra nga nkugamba gwe muntu gwe mbadde ntama naawe nakugamba njagala omwana oyo ajjakera ku makya noonya yafukamira neetondera yafukamira neetondera naye ng'ogikola olunaku Ibra bwe twasooka omusisinkana wali okuba ebikaluggwe wadduka emisinde yadduka za nzikulu omwana oyo yansudiyanga ng'akuba akasimu waaye tujjayoko okitegeera kobodawu basebo ne bannyabo kyemulina okumanya naawe ali ku kamera kigamba abantu olwaliro Maama Fina okusoomozebwa okwo kwonna akuyiseemu what about gwe gwandaba ku kamera tubeera kuno tusomesa ebintu ebisinga naye gwe ogamba nti amaanyi gakuggwamu essubi lyakugwamu abantu bakunafuya abantu bakuloga ne bakukakkanya abantu bakwogera ebigambo ne bakulemya obufumbo abantu bakwogera ne bakulemya okulinyisa ku mulimu abantu bakwogera n'osiraana abaana bo basiraana lwakubanga abantu baboogera wake up situka nze Ibra nsituka situka gwe omuntu tokkiriza muntu kufeebya tokkiriza muntu kutuulako tokkiriza muntu atamanya bw'olinnya nnyonyi genda mu America genda London genda wa tokkiriza muntu kulemesa bulamu tokkiriza muntu kulemesa kufuna mpapula tokkiriza muntu kulemesa kufuna sente tokkiriza muntu kugaana kuzimba Uganda nyumba tokkiriza muntu kugaana kugaggawala tokkiriza muntu kulemesa mwami wo kati gwe njawulo nti abasinga boogera nnyo sebo banyabo ng'ekyo kikutuuseeko abakuli ebbali obalaba abakuli ebbali obalaba basoga nti otakusobola mami otakusobola SB4 alimba bonna bawe chance abakubuulira bw'otuuka ekiro nga bebasibe bakakyabugazi bwoti olowooze omuntu omu osinzire ogambe Ibra bw'abadde antandise bwati ani amuli emabega ani ndowooza ani avuga fayini kubanga omulalu bw'ava ina kuba oluyi obanga bwetudde wano akaana akayinzire kayingira geeti eyo Ibra ne kakuba oluyi kabakeko wabaawo amuseetinze tigenda omukuba oluyi abatali yekka tulabe kikyakola ki kyazzaako kati olwatandika okulowooza ani atumye SB4 okunkuba oluyi nti SB4 gundi yamutumye gundi ye ani amuli emabega nti gundi yamuli emabega kati tandika okusoma line up nti kati nnwana naani kubanga oyinza okwekanga ng'atumye SB4 okunkuba oluyi nga mukwano gwange nnyo ate yandi ku lusegere ng'akulira muli ebiseera ebisinga abatupangira abatukomya abatubonyaabonya tuba bantu baffe baganda baffe bakitaffe mikwano gyaffe baani omuntu asobola okuyita mu lozeeti
nti Rosette oyo yakwata ensawo yamanya obuzito bwa Maama Fina. Kati Rosette agenda okufubutukayo gwogamba nti Rosette akumanyi nnyo. Rosette bwakuvaamu ogwamu essubi oga nti maama ne Rosette okitegeera yandinkoze kino kati sebo bannyabo tuula ng'otandise ate tuloza ati Reverend Maama Fina gyali muti ereva gye bakola ebyo okuva ku mukazi ali ekasande okuva ku mwami alima emboga eggaliraayo okuva kwani okuva kubuna kubwo nga Ibra nga ggwe nti abakulwana bayitirivu okitegeera so nze kulwanga ekinyambye nti nze nga Maama Fina nina obudde bwentuukamu ekiro n'entwale ngamba okay kati lutalo ngenda kulwana n'omuntu ono yes nti ogenda kulwana naye mu ango kiti bweti ate nga nsirise nze saasama wampita nga agenda nze saasama naye mmanya nti emabega yakozesa oyo gwolo yaki kati nze gwolo nagenda ogizuula yonna kanjwe n'abantu kaali kalulu abaali banwana tuloza nti museti abo sibaali balwana balala bonna nange nalimu bwe tukwata ono ne tumuteekawo ayogera nnyo navoola n'avuma n'akola ki sente y'akalulu tujja kuba tugirina bokye babala bwe tumukozesa ne tumuvuma netukola ki muzeeyi ajja kulaba agambe nti Maama Fina Maama Fina gwe tuba tuwa sente z'abasawo Maama Fina tezikyamusaana okiwulira oba ekyenjogerako kati kumbe gwolo yaabwe beerabidde tize wa Museveni siri mukozi era seegomba Museveni anjagala oba tanjagala Museveni yayagala nze yalina byanneetaaza ate ebyange naye bibeera byabameka kola guno omulimu gukutudde kola kino kali ne balowooza nti nze ndi omu kwabo kusente z'abakampeyini kakivula nti abajja okunkuba bayita President Museveni yannooze n'akola bw'ati n'akola kumbe kati eyo yali golo kati nze abantu abatera okunwana basebo ne banyabe byange bitera kujja wakati between government ne Maama Fina beebuuza Maama Fina ani agenda wa Museveni nga takonkonyi Maama Fina ani muzeeyi gwakubira direct Maama Fina ani akwata essimu ya muzeeyi n'amukubira direct kuba ebindeetera obuzibu ebiseera ebisinga ate in fact sitaana bikola ekyasinga okundeetera obuzibu era bya meeja ng'afudde kwe kwata essimu mu kamera naye nze siringa bano muzeeyi nkuba lwa nsonga kati bwe tudda ku ebyo nti ebira byonna Maama Fina yaani ali kino kyali buli muntu yenna lwakyalajaniya Maama Fina ate Maama Fina n'avayo n'amuyamba ekyo naye ne kireeta obuzibu mu bamemba ba parliamenti mu baminisita mu baani kati kyo ekifuukira ne mu bantu ba bulijjo ne bafuna fitina naye nze ku lwange mmanyi nti ndi mukyala mumalirivu ate byonna mbiyitamu SB4 kakasani ndi mumalirivu bwetyo bwendi okay tuli ku SB4 Media tuli ku Extra Digest mugoba nsonga akadde kano katuddeko eri Maama Fina atubuzeyo ebibuuzo naddayo wankubidde empale nina zene batunde eddeira bale eddeira ali atya tugenda nno bane ab'e Dubai tujja ne Umaru izepitaliiko tujja ne Umaru mbadde mbasaba mukube essimu za Jennifer Mbuki ng'eddagala eza Maama Fina okwewala abafere omanyi abafere bangi nnyo ku Facebook tujja njagala okutuuka Friday anaabatabuukinze eddagala tokuba totawaana yes tujja okutuuka Friday oba tobuukize totawaana naye nga ku Sunday tujja e Dubai mu butongole Sunday eno tujja so kitegeeza abantu balina kubuukinga okuva yabalabidde programu eno paka lwakutaano ku Sunday ositula tujja ngenda kujja ne Umar mulambuze essimu za Maama Fina esooka eri 072458994 ne 0782951 1721
mwewale abafere kikulu nnyo ekyo. Maama Fina tali ku Facebook. Maama Fina nsiba nkigamba abantu b'e London ya America weeyo mu nsi ezo Europe wa ate si bwe weekengedde nti ono si Maama Fina nkubira ku video ndabeko bulabi bwe pa naye tobamma nti esimu ya Maama Fina ngifunye amangu ago oyina gamba weza sente bweziti n'oteekako sooka omanye owulire eddoboozi lya Maama Fina kuba eddoboozi lya Yejjusa teribula liri mulyoka so Dubai balina otwaniriza tujja yetaddeko so Dubai teri kulanga kulala mu booking the earlier the better basigenda kulwawo ate neeyongereyo ezepinda tani so Maama Fina lastly nga tuwunzika twagala kubanga tukuleka naye nga tetunakuleka wakusuubiza okutubuuzaayo ebibuuzo nina ebintu ndowooza nga bibiri byennyinza okukubuuzaako nga ggwe kubanga lwaki nkubuuza nti oludde nnyo mu mawulire ate era obadde nnyo ekyokulabirako eri ab'amawulire olowooza ki ekivuddeko okuba nti ab'amawulire muggwamu ensa ne mutuuka okuba nga omulimu gwe mwasomerera mwaguvaako kati mukola birala olw'ensonga nze mbayimanyi nti omuntu asomeredde omulimu aba agusomeredde ni Maama Fina bwemba bw'oba onsanze ndi bukunya kubanga ndi bukunya tekyetaagisa kuteekawo display kuteekawo mufere ku display n'oteekawo omufere ng'ate omanyi nti mufere naye ng'ate amawulire ge wasoma gakulaga ojja ekituufu gwolooza ki ekividdeko ekyo mu kulaba okwange nze ndowooza ekintu kino kyonna kiddayokko ne gye twakulira enkuza yaffe nakyo kikulu nnyo then ensonga endala obuzibu bwe buva y'embeera y'ensi eno nti ebyetaago buli bingi wala obwetaavu bw'essente abantu batuuka ne bava mu bannaabwe oba ne bava ku nnono oba ne bava ku mulamwa n'embeera y'okuwankawanka buli muntu lwabeera nga awankawanka eno n'eri n'atanywerera ku mazima ebiseera ebisinga afundikira ekintu akidibaze so naye nga tekiri mu bamawulire bokka kiri mu bantu bonna n'emirimu egy'enjawulo Maama Fina era eriyo abantu nga si beesimbu nti tukulembeza nnyo essente tukulembeza nnyo n'ebintu ebikalu ate nga mu butuufu bwakyo twali bali tukulembeza emikwano n'abo abatwetoolodde ababadde naffe mu bwetaavu ne tubeera nabo because baayimirira naffe bwe tutaayina so kitegeeza tulina okuyimirira nabo at the end of the day okwewala embeera y'okuwankawanka tulina just kusigala nga tumanya nti tusigale beerufu oba balambulukufu nti ne bw'oba nga toli mu kamera oba nga toli mu muzindaalo oba nga toli mu lujjudde ojja kukola ekintu ng'okyogera oba ku Maama Fina oba ku muntu omulala yenna oba ng'oluka olukwe lumale luddeyo so nze ŋŋamba ekintu kiri kimu nti mazima na bwenkanya oba obwesimbu kwe tuba tunywerera ki kye wali ofunye mu mawulire kyogamba nti nga bwe mumbuuza okusoomozebwa kwenafuna ki kusoomozebwa ki kwali ofunye mu mawulire emyaka gy'omaze mu mawulire okusomozebwa kwe nali nfunye mu mawulire gwe mulundi gwe bannyimiriza ku mulimu nga nina byenjogedde kyansoomooza nnyo nnyo nti kyajja sikisuubira nali simanyi nti kisobola okubeerawo ate kyakubiri ku kyo bwe kyatuukawo ne bannyimiriza nali manyi nti kya lunaku lumu nekiweza olunaku nekiweza ennaku bbiri wiiki neewera omwezi ne guwera emyezi ne giwera so kyansoomooza nnyo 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 psychologically kyankosa nnyo nnyo however neebaza Katonda nti Katonda yannyamba nti waliwo kye bayita social capital abantu abo ababeera batuliraanye nga beeteefuteefu okuyimirira naffe mu mbeera eya masanyu n'amaziga era nga gw'omu ku bo abaayimirira nange off camera nti bingi nnyo bye wakola bye wankolera ng'ensi tebimanyi naye nga wabinkolera nga onkubira essimu n'ombudaabuda psychologically n'onkubira essimu n'ompeereza essente n'onkubira essimu n'oŋŋala landiroodi mukole booti sente zizino toziteeka mu birala n'onkubira essimu nti kati embeera gy'olimu yakyeya wakozesa akagambo ako nti embeera gy'olimu yakyeya kola shopping oteeke ebintu ewaka
nga bwe tusaba nga bwe tukola ki buli kimu ekisoboka odde ku mulimu ofune n'ogusinga waawo byali ebigambo byo social capital yo kintu kikulu nnyo bagana nga batulaba ebweru eyo nti essente zetufuna ku mulimu oba omirimu gye tukola mikulu nnyo naye waliwo abantu abatwagala naye nga tebatwagala lwa mirimu gye tukola baagala the character oba ekiri mu ffe so kiddayo ate ku kiri kyogambye nti lwaki abamawulire beeyisa bwe bati so tutereze character zaffe omuntu ajja kwagala olwa character yo because Maama Fina asobola okwagala ng'okola ku radio naye nga ne radio kookola tagiwuliriza ng'okola ku TV naye nga ne show gy'oweerezaako Maama Fina asobola okumala emyezi 6 nga talabye sheeyo naye ng'asobola okukwata kyasobodde n'akikuwa naye nga bw'otunulira ebbanga ly'omwogeddeko ne kyakuwadde nga tebigatta so social capital kikulu nnyo twetoolwa nnyo abantu ab'omugaso era ab'enkizo nga batudduukirira nga tewali kye batusuubiramu nkiddamu tusembeze nnyo abantu nga batudduukirira mu bwetaavu ne bwe tuba tetuli mu bwetaavu nga talina kyatusuubiramu nti Maama Fina yakwata emiliyoni 10 n'azimpa naye nga tampoze looni nga tanjazise ngera tantumye nti muwano bamwogereko oshegeera nti ye bw'amala okuwaayo talondoola nti onjogeddeko kino oba kiri oba kiri it is up to you akuwadde so kintu ekyo kyansoomoza nnyo n'oyimirira nange ebbanga eryo lyonna n'oŋŋamba nti ojja kufuna omulimu ate gujja kugira mu budde wakati mu kusoomozebwa era n'oŋŋamba nti omulimu gwe guba guzze gutunuulire gwekeenenye tunula waayo obudde bwo tomala gabama kubanga nti ofunye okusoomozebwa so kyekyo kye natuukako era nsinziira wano n'ensaba Allah akublessinge nnyo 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 akublessinge ablessinge emirimu gy'emikono gyo ablessinge abaana bo ablessinge baganda bo bannyoko famire yo n'abantu ffenna bannayuganda okutwaliza wamu b'owadde ekyokulya ne survival always yeah. Ogedde ku nsonga eno nzijukiza ku kyogamba nti abaana abakola amawulire kirungi nnyo nti ensi bweggwamu abamawulire beegudde abamawulire tubeetaaga nabo batwetaaga naye ebiseera ebisinga abamawulire bakozesa chansi y'akazindaalo okuteekawo embeera etali nnungi naye n'atamanya nti busobola okukya ku makya amawulire ago n'agavaamu waliwo omuntu omu waliwo ebiseera bye nnakubwako ennyo mu mawulire ag'olupapula agamu naye ng'omuntu omu eyali enikyagi ku ekyo yali muntu wange nga mumanyi ne mukwesimu nemuga naye mukulu ebintu ebyomukuba gwe tumanyi nti ddala bya bulimba nti nkimanyi naye bano baagala ssente baagala ssente nti okimanyi nti naŋŋamba nkimanyi ne gye babipangidde mmanyiyo kawempe ne mugamba nti yali asaba miliyoni 5 n'asaana atuka ku miliyoni 2 ne muga kati newe giba emitwalo 2 sijja gikuwa kuba ensi erabe naye wayitawo ebbanga liri awo litali ggere omwami oyo baamuwumuza ku mulimu ne bamugoba ate bubi nnyo nga mulwadde amaze n'okulwala ensigo naye bonna be yalowooza okkubira be yalina be yali akola nabo kigurupu n'ekipapula ky'amawulire bwe baalinga teri yamuyamba yaddukira Maama Fina yagenda bulenga n'agwa ku geeti n'agamba Maama Fina bw'atannyambe teri agenda kunnyamba ng'amangu go yeerabidde nga yeerabidde oba okiraba kati essaawa yonna gwe okuba omuntu ebintu omutemako ebigambo ne bujja kukya ku makya kamera gy'otunuddemu ng'ekuvuddemu naye okukola emikwano kirungi nnyo n'okukola eŋŋanda ez'ebweru kirungi nnyo nti singa oba ofunye obuzibu abantu abo basobola okuyamba naye simanyi lwaki mizimu ki egibagwako nti omukwata kamera mutabuka SB4 sasa okulaba maama wange webale interview anake SB4 wali onvumira kyekibuuzo kisose naye nze amaama nga ekibuuzo ekyo naye SB4 genda musoyayo ebibuuzo kyatandikiddeko mama nanze ekibuuzo kule byange nze mbimaliriza nga tukula gye twakulira
obulamu bwe tuwangalidde bwe tukuliddemu oyita mu kusomoozebwa kw'amaanyi era kubeera kungi n'okola ensobi mu butamanya n'okola ensobi olw'abaana abakujja obunyama ne bakuba enduulu baki tukoleddemu ensobi mu mbeera bwetyo nga mbuziza ekibuuzo nali mumuvumira ki g'amazima nali sifunangako chance emusisinkana namuwuliranga namulabanga ku mativi n'ebifo ebirala kubivulunga ebyo ng'ayamba abantu naye olw'embeera y'ensi eyaliwo mu kunoonya following mu kunoonya emitwalo 7 egyampebwanga nonyako boda ya mitwalo 2 oba 3 n'ofisawo emitwalo 4 wano n'omwaka ogumu ekitundu nawe n'otwalako ogumu ekitundu oba onoonya obeerewo onoonya kubaawo nakolanga ensobi yo sijja kujja ewakana nga mmanyi nti nkola ekintu ekituufu akaseera ako obudde bwe namalanga nga nsangula comments natengangayo program obudde bwe namalanga nga nsangula comments obudde bwe namalanga nsoma comments abantu ze bakomentinganga ezavumanga abantu bennakyazanga nga basaavumanga ogwo gwali kyakubalika nze navuma kubanga nze nabakyazanga bwantu ekyalinga nnyo nentuuka ekiseera nga njagala okukivaamu naye nga lwolowoozezza okukivaamu Katonda na transport yakuzza waka ate nga kasimu kako owaayo oliwa ekitegeeza comment ezajjanga nga gwazisangula nabeeranga ku ssimu bwenti zebavumanga oba ku laptop kivubuka gwali kisiru nnyo manyiro tya mama fi kivubuka gwogo okutawa kyamu abo booliko bayaaye tebana gye bakutwala nga ku comments commenting bwanga 1000 nga presentingayo comments 2 zisanyuse bali zisanyuse bali naye sijja kukola kwetondera mama wange ensonyiwa olw'embeera gye nalimu olw'okubanga nanoonyanga following oba likes n'okunkubiranga endulu otwalinyanga bbala netutuuka wali bodange ne basimba ne bagamba kyekyo oze baana bumaloze kamera bagikyaginze bulungi kati nga nze mpira ndi wakabi era abaana mu biseera ebyo era abavoka bannange mbagamba nti essaawa zino omuntu okukubira emizira nolaba nti oli wakabi naye nga kyokola tomanyi kibutuufu bwakyo olw'okuba akuwanya wali ofunyeyo bulikes omuntu oyo gwogenza okusanyusa asanyusa akuwadde ne ku kajuyisi n'onywako si bwe obulamu bwe tulina okutambuliramu before nga tonakola any act ku muntu taking a time omumanye omutegeere bulungi oba oli awo kyo kyogenda okuba kiyinza okuttira future eri omuntu ayinza okulooza nti akumanyi nga tetakumanyi naye nga bw'amala okusemberera amala n'akutegeera n'agamba ekyanyamba nategeera we nali ngwa nti wali wakyamu mu lunaku lumu olako nasobola okukola interview bulala gwe wankubira mami waloze eti appointment nzijje wali ku first hotel wakakyali maka interview gyeri kinene nnyo yaddakika ndowooza nga 2 mami mutya interview kasana nagiteekayo eyambulira ekituufu masimu ge nafuna voice note ze nafuna amasimu umala ge yafuna ne voice note ze yafuna zezamanya nti bulijjo ndi wakyamu voice note nakati nkyazirina natisibwa okuttibwa famire yange okuttibwa okulogebwa buli kimu n'abazzukulu bange baliruzako ekyo nenkubira mami wange n'essimu nga n'okutya eddoboozi naliwulirira ku africana nga tutudde naawe nange yagampeeza nga n'okutya mami wange nagamusindikira yaŋŋamba kintu kimu SB amanyi kita SB yakafu kano kazibu yanga SB atalize kuntereka yaŋŋamba kola mulimu gwo kola emirimu gyo mu butuufu tona kyogenda kuba neŋŋumira ku mami wange nakati bigambo bikyayogerwa era yena waliwo interview ezasembeyo okukolebwa bikyayogerwa naye tewali kyali kintuuseeko nyongerako nyirira nyonyi nzirinnye kusanda ogenda
ngenda neyanzize bale mayo nerabe amasaga byomagale kinyumira kusane kutwala enyenye zirinye yanzo kama hotel agebei ndidde ko bulungi ogenda mpunya bulungi ounya bulungi nasala ngenviriza 13 wali ekibuye no omusajja yali ansalamu na musanga ko nambuzo wayo wabana kunyiza ne mugamba lebo yalinnya kati ngenda namasanga enviriza mitwale 3 ningaba ne tipo mwana nkoze ku scrub no muleka mu ekyetano kwagamba kama yebazibu mina nava mu nse yekizikiza ndaba musana so bavuka bannange nze kulwange bingi byenjize bingi binaga mu mbeere eyo tokusomezebwa kubeerawo naye ne wankubadde ngo bita mu kusoomozebwa okw'obwavu tokole ekyo essaawa ezo kyogenda kufunamu mutwalo obulema busobola okukusubya mitwalo 10 oba akakadde nkya olowoozanga nnyo. Thank you. Mami SB4 njagala omwongereyo ekibuuzo ekirala kimu kubanga ompadde bibiri naye njagala omuweyo ekyokubiri tulyoke tuggalewo puroguramu eno. SB4 zesiina bibuuzo byenyinza kubuuza SB4 bingi. Omanyi nze Ibra ndi mukyala ali free. Nze omuntu ne bwaba ampalanyi okumala emyaka nina omukyala oba omukyala oyo yafuuba gyali simanyi. Omukyalo yampaana nnyo eringa abeera Katwe. Najje Katwe nenteekawo branch ye wenkolera nimba waawo nabo ne bazimba ne bakolerawo emirimu gyabwe. Omukazi entali kampolo kumpaana kati omukazi yanneegomba. Nanneegomba n'ebikolwa n'abyegomba. N'enjogala n'agyegomba. Kati nga ne bwentamu nga ndi mumpiya yali muwanvu naye nga ayagala impiwalemu. Kati nentuuka okubuuza nebangamba nayo manyi mama Samujjo oyo akuwala nenga ampalanira ki nenjagala nkubuulire Ibra omukazi yaroga mama Fina etabula talina yalina sente n'atunda buli kyali alina kyonna ng'aloga mama Fina naye nga mama Fina buli lwamuloga agula tuleera buli lwamuloga yeyongera kino paka nagamba abantu naye manyi mama Samujjo naye yetaaga kuyamba kamutukire mutu mugambe amasemuju abaana ogenda kutunda akayumba kabwe kebalimu. Nafuna omukisa waliwo omuvubuka yali omuyita Katamba ne mugamba mama Katamba genda olabe mama Semuju omugamba ki. Bwe yamutuuka ko yalaba nga alabe ku ndaba koki mama Semuju najja mu maaso gange bwe yajja nanga Amafina asaba konsonyiwa nanyumiza byonna byonna bye yayitamu nangamba naye nawubisibwa omusajja gwe nali nfunye yampubisa n'ensonyiwa mama Semuju naye gwe emyaka gye yankolerako ebikolobero teyandisonyiwa kati bw'ofunanga omulabe n'abeera nga mulabewo bw'atuukanga neyenenya omusonyi wange kati nze ono omwana ali myaka mito yali myaka egikozesebwa talina ngatto gyayamba kati nze nakusonyiwa nkwagaliza bugagga neyanziza okunsonyiwa neyanza okunjagalira jjajja wange tewambuza kintu kyanto kyayinga mulamu nakati kikyanto kyalinga lwakuba buto ekintu kikyanto kyalinga lwe lunaku jjajja lwe yantuuza nangamba sinze nkuzaala ekigambako lunaku olwo kintu kyalinga nakula naye nga mmanyi yanzaala ng'omuyita maama nga nze mmanyi ye maama wange kumbe jjajja wange nantuuza nangamba kuba nali nva ku ssomero eyo nesanga omukyalo omu nangamba bannange mwana wange wenna okoze mmanyi ng'ebintu ebi nenzuko gyonyanga nje sanze omukazi ngabye bwebiti nangamba ani akugambye nze maama wo waita eddakiika dowaita essaawa nga 2 nangamba jangu nangamba Sebunya nkyalo gwosanze maama wo wabula nze ndi jjajjawo sinze nkuzaala olimba nekyo kyanto kyalinga naye nakati mpira njagala kukyejjamu nekikyagaanyi so wenakusisinkana tutambula nonjagalira jjajja wange nze ku nsi sina kyenkubanja maama kwira nga gw'omumanja kuba nze n'okujja n'ompita buyisi muzzukulu wa Kabajja kimmala byonkoledde
Samukama akunkumire. Amen. Samukama Thank you. akungaggawalize. Amina. Kuba tosangika. Thank you so much. Basebo ne banyabo tetugenda kubanga tusukawo olwaleero luno naye nga tujja kugatta amaloboozi me and SB4 kulwa bannayuganda abatasobola kusinkana Maama Fina, abatasobola kuyita mu kamera, abatasobola kuyita mu radio, naye nga muli eyo mu appreciating ebintu byabakoledde. Akoze bingi nnyo ng'abijja ku ntobo ya mutima gwe, tewali yamutuma kuyamba, tewali amubanja, tewali yamuwana ssente nti genda ozingabirira abantu, tewali nti oba alina ministry gy'akolamu nti edduukirira abantu babano bwe bati ne bwe bati. Tusaba Allah akukuume era akuwangaze n'amafuta. Kati nnyo Ibra, mami tuwayo olunaku tufuna amasimu mangi ne comments nga abantu baagala okukusiima. Waliwo omuntu ali eyo nga yeetaaga just kulabako obulabi nga tena kyakwetaaza, kulabako obulabi olina nga nti nze nkwegayidde just nina akakoko kange njagala nga mutwayo tufuneyo olunaku ku first hotel, tufuneyo olunaku oba nga Sunday nge tusikuŋŋaane abaagala okukusiima okulabako obulabi. Tujja kufuna ngayo buli Friday esembayo mu mwezi. Inshallah. Yes, buli Friday esembayo mu mwezi. Buli ayagala okuneebaza, buli ayagala okumpa ekirabo tusiikane nga ku hoteri. Thank you. Yembeere eyo naye nga ab'e Dubai, Saudi Arabia, omanyi bwe ngende Naye okoze Dubai. Okimanyi nti eri abaveera ndani ne bajja ne basanga Dubai. Okitegeera kati nga bategedde nti Sunday wala kangule ka tikiti nsaye Maama Fina Dubai naye kiba kyetaaga n'okuba kati bana balwadde bange bana ba bulijjo America, London, Canada, yonna Japan wa mbasaba abafere bangi muninamu essuubi nzikiriza ati muninamu essuubi era mbajjanjaba naye nkwegayiridde bw'oweereza eddoboozi Maama Fina nalwawo okuddamu bambi mujjukize ekirala bw'olaba ati singa aluddewo kuba kunomo wefiriza oguleka kaadi okube ogebe maama mwagala next bweki ne bwekiti era male nkuddire okiraba naye abafere bangi abafere baddira ola program wano gatugikoze ibo eyo basi okudde ne bateekako ebisimu byabwe awo wansi Era ku Facebook. ne bateeka ku Facebook kati ogenda okulowooza nti Maama Fina gubadde n'oyogera naye nga tobadde oyogera na mufere kyeva olaba mbasaba nnyo ate si bw'okuba saba kamera video call. Obasaba eddoboozi kwera Maama Fina teribula naye boogera n'abakazikazi obuwalawala bwe boogera. Okay, ab'e Dubai mutulinde bayira egenda kuba waliwo birthday badde tambula naye nga egenda tutambula kuba ku Lwokuna twali tugenda mutwala twali tugenda nca nga tugenda then birthday ya Lwakuna naye enca nina abalwadde b'ensubira bava mu America ate bamega banneegayiridde nina okubalaba then kakitegeeza yes no bakolako oluvannyuma njoke ngende ne SB4 kati kusalawo tugende ku Sunday malize okujjanjaba abalwadde bange ku Sunday bwe mala okujjanjaba abalwadde tugende kakitegeeza Sunday eri mu abalwadde b'ebulenga temujja kunda wakwankomawo ku Sunday. Okay, ndowooza kitegedde yembeera then ekirala yakusokandira ku birthday wane Uganda ngende Dubai njuyireyo enteekateeka z'e Rwanda tujja kuba muzifuna wano ku extra digest ne ku SB4 Media sawa yonna tujja kuba tubanyola tubategeeza enteekateeka ezo buli kimu bwe kiyimirire ne bwe kigenda okubanga kitambula tetugenda kubanga wawulirayo omulala agamba naye nti agenda Rwanda bamuyise mu lukuŋŋaana luno aba mufere genda ku polisi mu reporting bw'aba agenze mu bibye kukyalayo kukola ki naye olukuŋŋaana lw'abasawo b'ekinnansi lwa Maama Fina mubeere bulungi mweraba Yaffe Tuggussa Enssonga.